ebeera life style mbeerako okubanga nkukwasaganyiza ebintu bino nokubanga mbikuweereza bywandiyagadde okubanga omanya amugambaki gyemusinziira nnyongero babuuzako nokubatumirako mwebala enyo gyemukwasaganya kenzo agambe tasobola kwetondera boby wine olwebyo byabaddewo edlis musuuza yafunye obuzibu ne people power mwabutegeddeko oluvanyuma lwakatambi akaliikinze ennyo yabadalagira daldala ntiyetasobola kukolagaa nabobi ine athe same time tayinza nakubanonyezanonza boka akala kalinamuakia m nakaaatambikano akalese olutalo kufacebook wano kusoamdia nkekalrakenzo nokumutabukra eno enyo nabklira era ngaebigambo bingi nnyo byomanyi

igambi god is the greatest and no apology to the babylon system Get geto youth voice and uganda comes first no fist nomater wagwon nagamba god bless them god bless them good people Uh, spread love not hate. heat nagamba say no to tribalism ye mukulu edlisa musuza Eh, i think uh, uganda we have a right to uemu okusupportinga cyayagala

waliweyamuliddemu olukwe nat akatambak kyokubiri wesobola okuberawo obusobozi omanya abanuganda bazimba stant neyimirira bulungi yo nakenzo yakoayeyakola byona ayea naaadykefua ngaayina kyagezako kulk na yagala alk aeavmen nrm krala kenzo ayina obuzibu ez ayagala okusasirwa ennyo ah p kenzo alowooza akoledde uganda naye tebamusimye ekyo kimu kyovola atasirika kenzo buli nsonga yonna eberawo yandiyagada agitekeke etofaali andi ayagala nyo awulirwe nebirowoozo byibere ku front pageab n ngaomuntu ekirala kenzo afiiringa nti waamaanyi naya lemedde okubera konsidadi

tetwamanya lwa vyfuziwo twamanya lwa music we its betteryani badaasalawo nayimba misiki gye naatwesonyiwa oba okitegera but buli obeera nga twyagala kusirika what you're going to face off so uh, anway tunabirabiraeyo